Mukulikeyo bannange abavuddeyo mu kuziika mwana muwala Habiba ye Habib. Mwebale nnyo abamuwerekedde Mukama amulamuze kisa. Mukulikireyo ddala. Abannayuganda mwebale kujjumbira kuziika. Temweraliikirira ba invite organizer n'aba organization sijjiridde mmwe. Temweraliikirira. Nzize ku nsonga bbiri obeemu. Omwana ye yafudde aziikiddwa leero lwakuna. Bw'aziikiddwa leero kansuubire embase ya Uganda mwina kye mukutte oba kye mutoddekokko. Embase ya Uganda eri e Canada katusuubire nti mwina obubaka bwe muweerezaayokko okukubagiza ne komite y'Abannayuganda yonna ey'awamu nga obubaka buvudde ku embase ya Uganda. Kale nno nawuliddeko ate nga kituufu nti Uganda government mutegeka era ne ssente zaayise okujja mu diaspora mbu muwandiise abantu ndagamuntu ku bwereere. Era ssente ziri mu kuyita mu gulawundi nti bakube kadingidi Bannayuganda basobole okwetegekera ogenda okwewandiisa ndagamuntu. Omuli e Bungereza, simanyi Manchester, mu America, wane Canada, luddawa. Bannange njaga tubeere feya. Mugamba nnyo abavubuka mbutudda ku mitimbagano ne twasama. Kale ssente z'omuliwo omusolo okukwata zoonoona nti ojje mu Canada ojje mu America owandiise Abannayuganda abaliyo ndagamuntu. Ekyo kiraga ki? Omunnayuganda bw'aba yakwata ekkubo n'ava mu Uganda n'ajja ne yeewaayo nga refugi mu ggwanga lya Amerika, mu ggwanga lya Bungereza, mu ggwanga lya Canada, kitegeeza ensi ye yali agikooye oba ensi ye yali talina bwenkanya gy'ali. Omuntu oyo teyali mulalu. Olinga ategeeza gavumenti za zino ensi nti abantu baffe twabakusindikira busindikizi. Olaba nga obuzibu bw'abajja munnayuganda e Uganda ndagamuntu. Waliwo munnayuganda yatuuka e Canada nga talina ndagamuntu. Ofuna passport ya Uganda tosooka ndagamuntu. Lwaki temugwante ekkubo ne mugenda mu byalo eyo abantu tebalina ndagamuntu mu byalo? E Uganda ku gulawundi okufuna ndagamuntu nayo kyafuuka kulima lubimbi olinga nga anoonya ebbere lya ggoonya. Mukwate ekkubo mugende mu byalo muteeke ebyuma byammwe mu bisaawe muyiseemu ebizindaalo mugambe buli atannafuna ndagamuntu mujje tukuwandiise. Ate muddeyo mubagambe ndagamuntu zammwe zazze. Abantu mu byalo yonna ne mu Kampala abantu tebalina ndagamuntu. Oweereza omuntu ssente ng'amanyi essimu eri mugambula n'omubuuza nga ndagamuntu yange yalemerayo. Buli wenzirayo baŋŋamba kino. Lwaki temusooka tereeza ekyo? Abannayuganda abasinga e Uganda tebalina passport. N'okufuna passport ye Uganda bagoberako bimugobere. Lwaki temukwata ebyuma byammwe ne mugamba tugenze mu bisawo bya Uganda eby'enjawulo nga bwe mukola laale ne musomba abantu ne mugamba tugenze mu bisawo eby'enjawulo tuyita abantu mufune passport ku mitwalo 10 oba 5. Passport ya mitwalo 25 eyo ogenda girinda mpaka Yesu lwalidda Wayagera Express ya mitwalo 45. Essente ze mugenda okuteeka mu kujja okuwandiisa abantu ennira eno ebayambe ki? Gw'owulidde kwetaaza nnyo ndagamuntu yo. Olwedde natuuka ku Bulaaya passport yange nenjiwaayo neŋŋamba ensi sigifunyizaamu bwenkanya. Ate lwaki okyayagala nsigale nga nnondola dokimenti z'eyo ensi? Amerika ne Canada zaakayisa ebizindaalo bimeka mu Uganda nga bigamba tuzze okuwandiisa Abamerika. Omunnayuganda ali wano ayagala ndagamuntu tamanyi wajjijja. Ye kambuuze ayagala yaaki? Ayagala yaaki? Otuuka banoonya gye baalaga ate olwedde baabadduka ne batuuka eno ne balaga nti temulina bwenkanya mwagano baprotectinga bafunye gye bafuna protection ate mubalumbayo mubawa dokimenti zammwe zaaki? Zaaki? Okulya ssente z'omuliwo omusolo
sente ze mugenda okuleeta ku Bulaaya mwagala kubega ki? Mwagala kujjako bannayuganda nini namba zaabwe mulabe amataka ge bagula e Uganda mu baavuwaze? Mwagala tandika kubajjako musolo nga bakadaama? Wano covid yaliwo bannayuganda ne basafalinga mu mawanga gye baali. Uganda nga teyasobola kubajjayo bwe baagala nnyo. Abannayuganda baali e China baali liddawa Uganda yaweereza ennyonyi mmeka ezibajjayo. Lwaki gologa nti ekyandaga muntu omunnayuganda kyasinga okwetaaga? Kiki kifaananyi kikyolaga? Oli mu kulaga gavumenti gye bali nti bano abantu twabakusindikira busindikizi, bajja kulambula, bajja kusoma bakomawo. Kiki? Kiki? Lwaki togambye nti Uganda Embassy ye Canada oba ey'omu America twakolaganye ne gavumenti ya Canada tugenda tandika ogisuubuza ffene, era tugenda kuleeta ffene bannayuganda abali mu America mwettanire nnyo genda mu maduuka eyo muguleyo ffene waffe, muguleyo obutungulu bwaffe, muguleyo emiyembe gyaffe, tugenda tandika okubireeta n'ennaanansi. N'omuntu w'omukyala alye ekabula soke ne Luweero afunemu sente z'ogenda otuteekamu okujja okutuwandiisa ndagamuntu. Ziyamba kiyamba ki? Ani ali ku Canada kuno ng'alina passport ng'ajja ne passport ye Uganda ng'agifuna talina ndagamuntu? N'endagamuntu z'oyagala obbagamba baaziwaayo mu immigration ne passport yaabwe ne bagamba nti Uganda agyegaanye, agirese takyagisobola, agigaanye. Gojja ne ssente z'omuli w'omusolo zaaki ogamba nti otuwandiika tukusabye. Gw'olaba ng'obwetaavu bwaffe ekyatujja mu Uganda bwali butaba nandagamuntu, kati otuwandiisa tudde. Mulumirwe ssente z'omuli w'omusolo. Mwakoze dda project, mwatuuse ku gulawundi eno munoonya abapapa kubira ku bulangolango bayiseemu mu gulawundi bannayuganda mujje mufune endagamuntu. For what? For what? Mugende mubende waffe mu Kiganda muteeke ekassebwembe oba ekawungeera mu kisaawe mugamba ani atalina ndagamuntu. Muyinza n'okumalayo emyezi ena nga muwandiika abatalina ndagamuntu kuba be bangi. N'abazirina baziruuzinga mwateekayo obusako kakuwola emitwalo 2 ne bakusaba ndagamuntu okuwa emitwalo 2 bagenda n'endagamuntu yo. Emitwalo 2 bakutwalako ndagamuntu. Musooke mulabe bannayuganda abali mu Uganda percentage meka ina ndagamuntu. Abeewandisa n'abaagifuna abatazifuna lwaki? Watojja ero Canada ate gyendi mb'osaba endagamuntu. Mb'ompandisa endagamuntu gwandiyege nti njeetaaga ngenda kuwandisa layini ya simu. Bwe ndiba njeetaaga njafuna amagezi agakifuna. Right now sijeetaaga. N'abajeetaaga abajo ogifuna. Yaba ajagaza ki ng'afunye obutuuze bwa Canada afunye obutuuze bwa America. Linda akusabe visa. Lwaki onnumirirwa nga nasobola okudduka? Lwaki tewankubira simu bwe nagenda n'oteekawo obuvunaanyizibwa okunoonya ku bannayuganda abavudde mu ggwanga kiki ekibajjeemu? Lwaki temugenda e Dubai? Abaana tebalina passport baasiranira e Dubai, baasiranira mu Saudi Arabia. Buyambe abo. Gw'olaba omunnayuganda ali mu diaspora ndagamuntu kyekizibu kye. Abannira n'aba project eyo mugende ku malediyo e Uganda musomese mugambe tugenda ku Bulaaya alina abantu bwe ku Bulaaya mukubire kubawandiisa ndagamuntu obulungi bwakyo kyekino. Mugende ku ba YouTuber musomese mugambe obulungi bwe tugenda okujja bakolera ekirungi ekikivaamu kyekino. Temukukuta. Era nafunye amawulire project eyo yatandise okujja ku bannayuganda ssente mbwe abaagala okugenda e Bulaaya mubateekeko ng'abakozi bannira abajja okukola ki? Okuwandiisa abantu. Mubajjako wakati wa miliyoni 10 ne miliyoni 15 ku 2. Lwaki temulumirirwa bannansi? N'obusente bw'abannansi mu buli abantu bannaku. Omwana agenda ku ssomero n'asomayo wiiki 2 n'awummula nga bakusaba miliyoni 6. Bantu balina mirimu bavuga boda looni myaka 10 myaka 2 n'asaswa miliyoni 12. Sente ozireta zonoonera eno mu diaspora. Muli babi nnyo. Nzize nkoze video eno olwaleero sije mbadde nnina okukola.
naye kansooke ngikole gye nina okukola naagikola olulala. Twafiiriddwa mu Toronto omwana muwala agambibwa nti yeetuze, nti yeekomitinze suicide. Ekigambibwa mbu yeetuze. Nganze ntuukiddwako sitole za mirundi mingi oba okufuna sitole entuufu kw'oyo omwana, naye kyonna kyekiri yavudde mu bulamu bw'ensi. Oba yeetuze, drugs, kiki, ansa eri nti yavudde mu bulamu bw'ensi. Kansooke ŋŋambe bwe nti wano mu Toronto tulina organization ez'Abannayuganda. Wano mu Toronto tulina church ez'Abannayuganda, tulina emizikiti egy'Abannayuganda nga community. Tulina organization ezikwatagana ku bintu ebyo, mental health, drugs, kiki, n'okufuna obuzibu abaana kutuuka mu mbeera eyo weeziri. Naye ba organizer ba community oba ba conferences oba aba organization ezo tebateeka responsibility ku bantu naddala Abannayuganda. How? Nti omuntu ateeka conference emu mu mwaka taddamu kulabika kugamba bannange tulina Abannayuganda bangi abali ku makubo, tubanoonye, tukole charity, tukwatagane n'abantu baabwe abali e Uganda. Bannayuganda bangi. Omuntu wano bw'okola conference ng'ogenda ng'olinda omwaka ogujja lw'onootuyita, omuntu lw'okola ekivulu ng'ogenda olinda omwaka ogujja lw'onootuyita, bw'onoobaayo ne church okusaba ng'ojja ng'olinda church endala lw'onootuyita. Naye Abannayuganda naddala baliida abamu abalina organization abalina amakyaki enzikiriza, mufunenge y'ennaku mugambe tugende ku street tunoonye ku baana Abannayuganda. Abaana Abannayuganda bangi bali wano bali drug abuse, bali alu kitegedde. Abamu si balalwa mu depression, ng'omusanga ali mu depression y'amaanyi, nga bintu bingi nnyo, nga bwakutuula n'akunyumiza ensongo, nga yeetaaga omuntu okubeerako naye waakiri wiiki adde engulu. Naye abakulira amakyaki wano bw'oba togenze mu kyaki n'oba obadde osaba n'oba nga tokyasaba tebakunoonya. Obadde osala tokyasala tebakunoonya. Kikumanya embeera ki yakutuukako naye. Mbadde nsaba zi organization z'Abannayuganda eziri mu Canada mutandike okuba active. Mutandike okuba active. Mukoleyo zi charity z'abaana abo. Kale obanoonye ku kkubo omuwe emmere, omuwe olugoye ku kkubo kwali. Essaawa zino Bini singa akeera ku makya n'agwedda lunaaba takozesa drugs. Kyemusobola okukola ekyamaanyi kukola lugambo. Bini ali kuno laka baamuloga yagweddalu kusaasaanya. Just olumu muba mutya kusaasaanya bifaananyi nti privacy y'omuntu, naye nga nabyo musobola bisindika e Kampala. Naye nga totutte gundi eyo kiki ekyaviirako Bini ogweddalu. Naye ng'ate mulina organization empandiise mulaga nti nno muli active. Abamu muziraaninga nga mugamba nti muziraaninga ziri international, mulina organization e Uganda wano zikola international. Naye ng'Omunnayuganda ali wano is not organization eziri mu Canada ez'Abannayuganda. Mutandika okuba active. Abaana bali ku makubo. Abantu bali ku makubo bali mashelter, nga yalina ennyumba nga yalina omukazi ne bakyankana n'omukazi katono. Yafuna omukazi si wa ggwanga lye, n'afuna omukazi n'amuteeka n'amugulako omusango, ne bamugoba ewaka, ne bamudispansinga ku mulimu, ne bamukola omulimu gwe, n'aba depression, n'agenda mu depression. Ng'omusanga talina bw'ayinza nakigamba, n'abantu ng'abeekweka talina, nga buli gwagwako amugeya bugeya. Abannayuganda abalina zi organization musitukiremu please. Bwe manga mwazikola n'omutima omulungi ogw'okubeererawo abantu mukikole. Abazadde abalina abaana mu Canada bannange, oba mu Canada oba mu America, abaana bonna munoonyenga ku baana. Bw'oba tokyamuwuliza noonyayo omuntu ogambe nina omwana wange bw'ati bambi munoonyeko mu community. Munoonye. Ojja kuba n'omwana wo wamusindika kusoma ku Bulaaya.
ngabambi yafuna drugs yafuna ganga nagenda mu drugs ninga ate olina obusobozi obujja n'omukima kubanga abazadde bangi balina ssente ng'osobola okukola gundi n'ogamba gavumenti omuntu wange bwati ne bwati njagala dde ne bayiye engeri olaba ffe abalamu mubeera ku Bulaaya n'obulayo omuntu wakkubira essimu okubuuzaako nti oli otya okujjako okukubira okubuuza essente mwana ntuuliridde nja kuza mwana ku ssomero nina amabanja gano nina ebintu ebyo guys stop bw'oba olina omuntu we Bulaaya mukebere ku makya n'olweggulo manya nti omuntu wali mu lutalo eno this is a war oze ku Bulaaya tolinako maama tolinako tata tolinako senga okulyetinga emikwano emipya ku makya n'olweggulo tekigana kugeya ku makya n'olweggulo tekigana kusuulawo takumanyi musinkanidde ku Bulaaya musinkanidde mu paaka madde nsaba amakyaki emizikiti ejja community y'Abannayuganda abali mu Canada mutandike okufaayo mutegekayo barbecue lumu mu mwaka abaana bali ku makubo mukola digundi okugenda okubanga mubayamba kiki musale wokko ku magezi agayinza okuyamba ku baana abo stop kibayombesa mbagamba naye ekintu kibe kirungi bambi mukola organization ezitugasa abaana abo mwe mba invitation ne bava e Uganda ne bajja kuno gokoma mu invitation si bubi naye organization ye acting nga kye wannyonnyola immigration ngo wandiisa organization yo acting kati omwana bagenda muzika ntinzo okwetagayo kasente naye nga no organization eziri muno teza gamanga organization wetu kwa $10 never nkomyewo siri musanyufu sinyo bekigendo okukosa mwebe ngamba video eno begendo okukosa mwebe ngamba twafiridde omwana oyo naye omwana oyo ayina ebintu bingi byandaze bannange e Toronto mbadde nsaba Bannayuganda abalina organization kununo muswaleeko tulabe tugambe nti no organization bweti ewaddeyo ku mabugo bwegati kyaki bweti evuddemu amabugo bwegati obe ebbaluwa omuzikiti bweguti guvuddemu ebbaluwa obe amabugo bwegati netufiirwa omuntu mu community organization ezigamba nti zina organization wano abakola conference ba CEO nolaba nga ataddeyo $2 ekyo ekitongole ng'organization tenza kuvaamu negamba ngaffe munnange ate nga kya community kubanga ababa bakulira muli ba community muli Bannayuganda ba CEO ba organization mwabatekazi conference twagala tulabe ku mabugo agategereka nga gavude mu organization zammwe baziba tezigasa teziriiwo muzijjeewo mwabalina organization wano Toronto nga ziringa ezitagasa muzijjeewo bwe mate muzifunamu bwe mulaga nti muyamba kubanga mutegeka conference mu mwaka n'ogiteeka omulundi gumu n'otambula enkuba mpewo bwejja mu winter gwe n'olinnye emmotoka n'odda e Kampala zo organization zammwe tezina bafanda omwana wuuyo abadde ku street nga yagira drugs mubaddewo okubaako kye organization zammwe zikola wa ezo conference mutegeka ne tujja ne tubeerawo ne tujjayo akakoko enkoko tuzogyegulira ewaffe emmere tuzogyerira ewaffe ani yali ategese conference ye najja mu organization zammwe omwana najja n'agamba nze singa si conference eno nava ku biragalalagala kulwa conference eno buli mwaka muteeka conference ani yaleesesa obujulizi naga conference yammwe okuva lwe natandika ogijjamu nina obujulizi bwe buti mukola bukozi mission zammwe mukola mission zammwe mwe mugasaaki abalina organization wano mugasaaki anti mbogedde kwa mugenda gende Kampala mu ndoge awitejja mugenda kulinnya mudde Kampala mu ndoge mwina conference mwabalina organization mwe mukola ebivu
n'ebirala wano omuntu alina conference eringa gasa abantu ng'ojjeko ekya invitation waliwo kulisi abane kulisi oyo kulisi Robson abane conference naye seemu ogenda okulaba abaana balina family doctor nga bazijja mugundi ya kulisi n'abagamba bane ku weekend eno bajje waliwo family doctor waliwo ebya housing mujje ne babasomesa wonyaga kubuuza ki housing biki waliwo abaana balina ba family doctor nga bazijja mugundi ya kulisi simukuutira kadingidi neetawa mabugo naye ogenda okulaba abaana bafunamu ba family doctor housing waliwo agency mwewandise mu kino mwe mutegeka conference ne kubulwako judge mumanyi nti omwana ava Uganda nga tamanyi kibeera Canada nti weetaaga lawyer weetaaga kiki ne conference zammwe toyinza nagenda ne mu applying oba ne musaba bajjaji abawumula nti mujjeko mu conference zammwe mubulire ku baana abapya bw'atya bwe yeeteekateeka okuyita mu mbeera bweti conference zammwe tezibeerako na ba agency bagambe nti bannange mujje tubeerewo nga waliwo ba agency omwana aveewo ng'agamba nti kale ku baana 2 abazze kufunyiddwako omwana omu alina omulimu tekiriiwo kyakizammwe kyakizaawanwa mizikiti gya wano mwe temuwa mabugo tolabako kiwandiko nti banaye nga kyaki bweti tutwaliddwa nnyo okunyolwa okusinga komite y'abana Uganda tuviiriddwako omuntu banaye nga tetukutemu $2,000 ne tekiriiyo eyo kyaki teriiyo kukikola pozi mama Ntege osikabulo mama Ntege mukyala Ntege owa Canada victim of torture buli wabeera ku mukolo oyo omukyala ayakubiriza abaana bannange mujje mu kitongole kibayambe wano mu counseling bwe bati bafunire gundi nemwe abateeka conference abalina organization mu Canada mumbuulire ziyamba ki zakitinga ki ojagamba ziyambye abaana bawa invitation thank you kyewakiwandisiza mu immigration kyewakiwandisiza okuwa license wawandisa n'ogamba nti nze nja kuwanga abantu invitation bajje mu Canada wagamba nti nze ndi budabudanga nze ndi wa mental health nze ndi wa child abuse nze ndi wa harassment nze ndi wa drugs nze ndi wa gundi nwanyisa bino mulabika gumu ebiraga bikozesebwa omulundi gumu mwaka dirwe muteekawo emisomo mmwe abalina organization zammwe nga si conference y'amaanyi dirwe mulabika dirwe mubeerayo ne Zoom zammwe ne muzisindika mu baana ne mugaa tulinayo bino dirwe muzisindika ne mugaa tulinayo balooya babayambeko okimanyi nti ne looya atwala omuntu mu depression okimanyi nti waliwo balooya wano nga tebafa ku baana omwana n'agenda mu depression nga gamba nze looya wange simutegeera mukubire essimu simanyi kigenda mu maaso organization ki ekola Zoom negamba kakati bannange tulinayo balooya bano bawumula oba tufunye organization y'abazungu oba y'abantu balala balooya bazze batuyambeko mu nsonga bweti tufunye organization y'abadokita organization kye yali efunidde abaana ba dokita family doctor organization zammwe teziyambako baana connectinga ku offices ze batamanyi gw'olukola conference nodde ewaka n'osaalimba winter bwejja ne mulinnya ne mudde e Kampala organization ziyamba ki mama kyaki agali mu community abantu bafiirwa n'obulwayo ne pastors okulaba omufiirwa n'obuuza omufiirwa waliwo pastor yakubidde kasimu nti tewali omuntu ne bwaba tasaba wo onoomusikiriza otya okujja ewuwo okusaba Bayibuli egamba nti abayingira temubakkiriza kyokka n'abafuluma temubakkiriza otudde ku mulyango tolambula balwadde tolambula bafiiriddwa oli mukomi obagasaaki kyokka olina organization kyogaba tezina baddoona oyinza okwekanganga n'omwana okuziikibwa wano kyaleeteddwa okubanga tewali ssente zigenda mmuzzaayo nga tewali ne wano waliwo organization ezisuka ne mu 100 bwe mutuukayo ne conference zammwe ne mutandika okuyisa abaana genda mu abaana mushoto bayite genda mugire nangira nyambe ku baana bano nyamba bajje mu conference
oba yambaki zibamanya kubanga namwe mulinga abatazitegeera naye omwana anategeera conference n'atandika gitandika wano ba organization mujja mulwana ekibiina ekigatta ba organizer bagundi ba organization bwezityo bwe mutuuleeyo mugasa mutya community Christmas etuuka wano abaana aba organizer ba organization zammwe eziri wano bana Uganda temuyinza nagamba baneka tufumbeyo Christmas tugende ku shelters tubawe emmere temuyinza nakugamba mwadonatinga ko kolumu waliwo abadonatinga ko kolumu di bane active gundi zammwe bazitabatya emirimu jammwe mugikola di mugikolerawa bini oyasama omanyi buli kimu mujja kunyiga bana Uganda bamba mufudde business naye mubafeeko sigana kola organization yo gikole kuwe kasente badona bakuweyo kasente naye faayo ngabe mugenda ku makuba ne mubulira enjiri abalokole abasiraamu mugenda mu dalasa mujjeko ku street mulaba abaana we bali bafa bagwawo gwe bagambye omwana okuva Uganda najja Canada eri success you not success teri muntu ayagala kuva bwa muzaala wala babazadde omwana wuya afudde tagenda zikwa ko wadde w'Oluganda we eri success emdwambera ye mulete eno ne bwemba wakola organization ngeri non profit kitegeeze yamba muyamba ddi when mukuba bukubi sente eno evideo esembe yo kubagamba ba organization abali mu Canada abana Uganda kyaka bwe nayogedde temwanfunye kyaka nabadde ndeekana nnyo oba nakoseza bukambwe ne mutanfuna nandibadde sikomawo naye temwanfunye kino si kyakwerwanako kino si kyakubavuma ate kino si kyakuba walampa ate sibakuba nenjala tukwata empola ensonga zino tuzitegeere kiki nabadde ntegeeza manyi bangi mujja tumanya abantu banziremu bakole ki naye I don't care I don't like that kitegedde ntegeeza ki mu byo tubanoka tulina organization wano nalaba abanziramu naye saba kudda mbanzizeemu sayogedde ku community nayogedde ku organization is a different nze muntu omwe asinga okukubiriza abantu okubeera mu community kantudde wano ku nsonga eno tulina organization kanjogere ku gyenyinza okuba nga ninako copyright kubanga ndikyo ey'Abaganda tulina Kabaka Foundation tulina Buganda ku ntikko eyo y'Abaganda katugabe y'Abaganda nti bwe tufiirwa omwana omuganda nga omwana afudde twagala tulabe ebbaluwa eri official ejja ng'etaddewo ng'ekirango oba ng'okubagiza ku mukutu ng'eyita nti ffe ng'Abakabaka Foundation tufiiriddwa nnyo omwana wa Buganda gundi tutwala okunyolwa wamu nammwe nera twekutte ng'aba Buganda Abakabaka Foundation ne tuvaamu ejjamba ne tukulata mu jjamba ne tuvaayo Simoni ziizino sikyasi kya buwaze okuwaayo naye ne mulaga obuvunaanyizibwa kubanga afudde abadde muganda awo ne tuvaawo kikye nadde ntegeeza nti okuba active kamba weeyo gundi emu eya African Center for Refugee eya Chris buluvannyuma lwa bbanga lya wiiki nga 3 ku mwezi ebaayo ne Zoom meeting nga si yaayo ne bagamba bannaye leero tuleese ku byawuzingi ne bagamba nti leero tuleese ku financing ne bagamba nti leero tuleese ku byaki ku byokusoma mu kukola leero tuleeseeyo ku byaki ku byo like ebintu ebyenjawulo abaagala family doctor abaagala okumanya waliwo project ez'okuyiga okwokya wolodingi like
ne mulaba era njagala tudda mazima buli mwana yali agenzeko mu African Center for Refugee ayina kye yali ajjeeyo ng'ate nabo babeera ne conference eri geno eya buli mwaka naye bateekawo kembeera okusembereza abantu ebintu ebimu kati organization zenvone ngamba bannaye mwe mwebaka nnyo nti bwe tumala conference mu gwokubiri oba mu gwokutano oba mu gwokusatu tuddamu ojjiddamu basiŋŋaana mu gwokutano omwaka ogujja mu conference wali weebuuzizaako lwaki bwe tubeera mu conference zammwe abantu babeera ku masimu kubanga mutusomesa naye kyemusomesa si kyekyo nti mwebaka nti bannange omwana bw'abeera bize weewaawo togaba mirimu naye contactinga ku bantu yita ku bantu abasomesa ku PSW owajja okusanga omwana agambe nasoma PSW naye simanyi bwe ntandika nnoonya mulimu wali abantu abo balina zi agency tajja kukuwa mulimu naye jja muleete ku conference yo teekawo ku Zoom organization yeno zibaawo kuyamba ku gavumenti kyevuola bateziwa musolo nti bwe tuba n'organization nga z'Abannayuganda nga bali mu Uganda bali mu Canada wano nti ate naffe tuba ne favorite y'amaanyi kituyambako ng'Abannayuganda kituyambako ne tugamba nti bannange ngamwe aba-organization bwe mwegattayo ne mugamba tulina organization 10 mu Canada ez'Abannayuganda oba nga zifugibwa ba CEO nga Bannayuganda tulina organization 10 twegatte mu nnaku enkulu ng'ezo tugambe nti tweyawulemu ebibinja bibiri bwe tweyawulamu ebibinja bibiri bifumbeyo kale ku mmere y'Abannayuganda oba West Africa oba East Africa Abannakenya Abannayuganda Abanyarwanda ab'e Burundi Abatanzania tugambe nti banne tulange nti community Christmas tujja singana ku paaka bwetu oba mu kifo bwekiti oba neeno bwekiti balyeyo kamere nange enkya ku makyo gye tugambe oyisa gombe bannayo organization yaffe yeetaga donors naffe tugambe nti nja teekangayo 10 mu organization eyo kubanga emirimu ngiraba bannange tuli wano naffe tulina organization ze tuwayo akasente tuzirina ng'era buli mwezi tulina sente ze tuwaayo naye ate bakulaga kye bazikola tulina ey'abaana standing for children ne bagamba katugenze ku baana budde bwe buti wano tulegetu tuzzayo bano wano waliwo abali mbaana awali entalo bwe bati tulina ekibinja ky'abaana bwekiti abo tubanyina buli mwezi tuwaayo sente abamu tulina gye tundonating obusente si bungi naye activity tuziraba activities gundi zaabwe bakola kye bakitatya mu luzungu bakitinga si buli ssaawa naye buli wabaawo ekirabika mutugase nga bagamba nti akakiiko k'eddembe ly'obuntu nti tugase noonye teekawo embeera eraga mbasi balumbye mufunamu nange nfunamu kubanga organization bwegejja nfunamu n'omulimu kubanga ya Munnayuganda nze agenda osooka okufuna omulimu naye gwe tebezo olina organization tuddamu okulaba ku conference ne tuddamu okulaba mwaka gujja ku conference okumanya mwewe nyini aba organization musobera osobola okuva eri organization agamba gundi oyo saamulabe ku mukolo gwange ku conference yange ng'agamba organization organizer munne naye nga organization ntono eziwandiikira organization endala kwata invitation tubayise ku gundi yaffe bwe tujja ewammwe bannange bwe tujja mu conference ng'ezo mute anyway mwanfunye ne temwanfunye mugenda yomba nkimanyi wane Canada waki wabeerawo ebintu bingi olw'ensonga ensi abagirimu abasinga ba immigrant batusangibwa okusomoozebwa okwenjawulo bwe tujja eyo gye muli tubasubiramu ebiri mu society kiki kye twetaaga mu society kiki ekimisinga mu society fe ababatuukirira eyo nga mu organization zammwe kiki mulowooza kiki mukulyetinzewo ffe kye twetaaga weewaawo oleesa omukameruni ambuulidde oleesa omunigeria mu conference yo speaker ambuulidde ayogedde n'ebyayogera sirina n'idea sirina nekintu kyali nkisomoozezza society sooka onoonye organization yo bwebe eri active mu society wano kiki society kyesinga okwetaaga abaana ekisinga obatwala mu depression mirimu abamu nga tebalina mirimu
olusinga basoma naye nga tebamanyi wakutandikira. Ekyokubiri, embeera gyadduka ewaka agenda otuuka eno agenda okuwuliza lese y'abaana omusajja ababbye takyabawulizawo biki tunagenda mu depression ebyenjawulo. Bannange mbadde nsaba tukwatagane, tetuyomba, tetulwana, tetwedifendinga nnyo okukola ate kisajjula embeera kitono nnyo. Muwa amabugo, sibaganye muwa amabugo, muwanga ng'omuntu ne organization yeyo nga tevaayo wadde okusomayo ku bubaka. Tuweereza obubaka bwe buti organization bweti. Mubeere active. Organization z'abana Uganda mu Canada mubeere active. Okujjako nga mutugamba mulina bye muyisaawo. Neyanza nnyo bwe munaba mutegedde. Ne bwe temutegedde nagwo si musango. Wasinzira batu muzikola. Si ekyo? Si musango. Ne bwe mba mugamba nti mulina organization eyamba bana Uganda, madde njagala zibeere active. Waliwo organization gye Canada Victim of Torture. Kumpi buli luvannyuma lwa wiiki 3 okusindikirayo message negala tulinayo Zoom, tulinayo okusoma kwa bwerere, cleaning, warding, building, mulinayo okusoma ojja kweyunga mu assessment eyo, tulinayo okuyiga okunoonya emirimu, osinkane n'abantu abayinza onoonya ati omulimu like that. Mwewamwe bibazira. Mumanyi kutuyita mbiduula. Pini atoyogeddeko bw'onooteekeko ekivuvu tebajja kujja. Nze nyimirira ku kituufu. Simirira ku kyenfunamu. Nyimirira ku kituufu ekiga sense. Thank you.